Mu November w'omwaka oguwedde abagabi b'obuyambi baasalako ssente ze baali bawa Uganda nga bagamba nti okulya enguzi kwali kususe. Kino kyaddirira poliisi okuzuula nti ssente nnyingi mu ofiisi ya saaba minisita zaali zibulankanyizibbwa nga kuno kugasa ne minisita ekola ku nsonga z'abakozi ba gavumenti. Olwaleero Pulezidenti Museveni avuddeyo n'ategeeza nti abagabi b'obuyambi bano baakola kikyamu kubanga gavumenti ye bwe kutuwa kulwanyisa enguzi eyitawo. Surely many people in the world know that the NRM is in a category of its own, unique compared to many actors in the world when it comes to fighting criminality and corruption. Museveni agamba nti olutalo lw'okulwanyisa enguzi si lwa mu mawulire wabula lwetaaga obukugu wamu n'obugumiikiriza okusobola okuluvvuunuka. I hope the courts will punish severely those guilty of corruption and will not give bail to them before the constitutional time of 180 days. Museveni asabye bannayuganda okumwegattako mu kulwanyisa enguzi. Agambye nti musanyufu n'embalirira y'ebyensimbi ey'omwaka guno naddala ku bikwatagana n'okukola enguudo.